kugundi eyo eya gundi n'abaprotestant nabo bayisibwa mu mbeera y'emu. Kakati ekyo nakyo mbadde njagala tukyogereko tube nga tukimanyi, naye tube nga twerowoza ffe ffennyini ng'abantu engeri gye tugenda okwejja mu kino, kubanga bannaffe abakulembera nze kubanga ndaba nti nno tebasobodde tukulembera bulungi. Kyannaku naye kibi. Osanga Mukama kyamazima, kyannaku naye kyamazima. Osanga Mukama anaabawa singa banasobola okulya ku programu nga zino n'abantu aba bulijjo singa tuneekamba bwe tutasobole kwejja mu njawukana zino nga tukyayagala okuziika abaana baffe, nga tukyayagala okuziika abazadde baffe, nga tukyayagala okulaba abaana baffe nga basaddaakibwa, naye bwe tuneekuba mu bifuba ne tulaba nga ekimala kisusse ne ku kimala, Mukama yennyini lwaki akirese ekino ne kigenda mu maaso, kubanga yatuwa okwesalirawo n'amagezi ag'okwerowooleza n'okulaba mulongo wandiso kituufu okubanga waliwo ampeereza obubaka naŋŋamba nti n'abaprotestant nabo balina obujulizi olunaku balukuza lumu n'abakatuliki Namugongo. Namugongo kitundu ky'abakatuliki bwe mmanyi, naye antegeezezza wano nti olunaku balukuza lwe lumu abaprotestant n'abakatuliki. Kituufu wali okiwuliddeko? Waliwo ekitundu ekirala Namugongo awo ndowooza obusukakkubo, naye si kyekitundu kyekimu. Obusukakkubo ndowooza abaprotestant bwe balaba ebyabano nabyo bigenda nankani ne bagamba naffe katukolewo ekyaffe, kati ndowooza awo abasiraamu babakutte leetirammwe mukole ekyammwe, ffe tujja kukola ekyeruweero. Kakati enewe byebyo ebintu by'okusanga nga tukozesebwa, oli n'agamba waliwo omuntu ayagala okuwala n'omuntu naye nga taabwamuwalana n'agenda atandika okubuulira ebigambo ebimukwatako, naawe ogenda oyitewo omuwala n'oyombe naye. Kale nga yembeera eyo, kubanga kati ng'abajulizi tebaabakolera buno, kubanga eri Ebungereza baabattira ddala nga babattira kubeera bakatuliki. Muve mu ddiini eyo, y'ensonga gye bali babattira, so nga ate si bwe kyali e Buganda. Amazima galituwa eddembe, eddiini yennyini eteekwa kubanga eyimiridde ku mazima ga Katonda, ebintu byogerebwe nga bwe byali bwennyini era bikkirizibwe nga bwe byali bwennyini. Omukulembeze w'eddiini oba omuntu yenna akkiririza mu Katonda kasita otandika okukkiriza ebintu eby'obusobo ebyo by'ogambye nti batutwala mu bukyamu, batutwala mu bukyamu ffenna ate ku ssaawa esembayo omukulembeze w'eddiini agenda mugeye naye webyo ebyo bye yakola. Naawe omuntu wa bulijjo amanye ebingi alibuuzibwa bingi, kasita obeera ng'okitegedde nti okusaddaaka abaana gwe okoze eki, w'osigadde okyakkiriza mu bintu ebitaliiwo ebireeta enjawukana. Lwaki tebatula wansi ne bateesa ku lw'obulungi bw'Abaganda? Ensi eggwaawo nga mwe mwambala magandula nakubeera n'aba bodyguards nga mugenda mugamba nti olwokubanga nze ndi mukatuliki ndiki. Obukatuliki obw'Abaroma, Obuprotestant obwa Anglikani, okugenda okwekalakaasa obwekalakaasa bw'abantu abalala bwe tutamanyiko nakati kwegamba eddiini ffe gye tusinza nebeera ng'eyimiridde ku lwakubanga King Henry baamusibako omukazi. Okitegedde kwa ebintu ebyo tubyerowoozeko ng'abantu tubeere n'okutegeera okwaffe tuyimirire mu maaso ga Katonda gaffe nga Katonda waffe ngaffe ffennyini essaala nze bwe nkisaba newange sisooka giweereza Bungereza oba Roma oba wa. Katonda agamba straight tusaba essaala zaffe naye ziba nga zimutuukako. Okitegedde Katonda atumanyi ye yatutonda, kwegamba okwefuula ffe ffennyini ebyana mu baana. Katonda yennyini yatutonda n'atuwa ebintu ebirungi Abaganda bye tutuulako ne tugamba nti Katonda yatuwa omukwano. Abaganda tuli bantu ba mukwano, Abaganda tulina obuntu bulamu, ate bwe tumala bibyo n'ebintu byebwa Katonda. Tulina nnambi waffe, tulina kintu waffe, ebintu byaffe bajjajjaffe batuleta bye tumanyi, kyokka tugenda nga twekulubeesa ku bintu by'abantu abalala, ate ne bitutuusa mu kufa nga tuyawuddeyawudde mu bintu eby'ekifere. Ebintu ebyo bya kijega nnyo, Abaganda bateekwa bitunulamu. Abo bennyini nze benkowoola be bakoye okufuna mu ntaana z'abaana baabwe, oba be batya okufuna mu ntaana z'abaana baabwe. Batuule twekembe tubeere eggwanga Katonda bwe yatutonda. Ye yennyini yamanya tuli ggwanga, yayagala okubeera tubeere nga tuli ggwanga. Okitegedde ye n'atutonda bw'atyo, era ye atuyita nti Abaganda. Mu gundi mu Bayibuli zonna era omuli Katonda ayita nti Abaganda, abe Edomu, Abafalisaayo, Abaisirayiri, Abagundi, okusinziira ku bantu nga bwe yabatonda mu mawanga gaabwe. Tayina okuyita Abakatuliki oba abaki, tebina kibitegeeza ebyo ebintu, kitegeeza Universal Catholic, Roman Catholic, okitegeeza nzikiriza mu nzikiriza y'Abaromani. Lwaki bo Abaromani tebakkiriza mu y'Abayudaaya ne bakkiriza mu y'agundi? Bagamba nti Yesu ng'omuntu ebyo bye yaleeta tubikkirizamu naye mu ngeri y'Ekiromani.
lwaki naffe tetukkiriza mu bintu bya Yesu bya Muhammad naye mu ndowooza yaffe ey'Ekiganda bo bakwata ebintu ebyo ne babigatta mu buwangwa bwabwe ne bakola ekintu we balaba nti weetaaga okulongoosa ne balongoosa we balaba nti weetaaga okuteeka mu ngeri endala ne bateeka mu ngeri endala ne bategeeragana kati ng'embeera esinga obulungi kubanga kati laba buli muntu yenna alowooza nti ayinza okuleeta kyaleeta mmwe ne mugoberera emyeyo egirya tukani omwoyo gwa Buganda ogutafa gweguluwa emyoyo gyatandika kufuuka mikatuliki emyoyo gyatandika kufuuka ebintu ebyobwereere kati bw'omunogandi omwoyo omukatuliki munaasisinkana ddi bw'ona ogenda ero magaba gandivaawo kale nze ndoza ntulekerawo tutandike okuddamu kaabugezi ajja luvannyuma naye ajje kubanga luno oluvannyuma lususse tutandike okugira nankani okulaba nti naffe tubeera mu nsi yaffe ate ng'obulumi bwe tukola tebugenda kuffeffe kuba ne ku baana baffe ba ku bantu bokka n'ebiwuka n'emisota n'empologoma n'ebitooke n'emmwanyi byonna ebitonde byonna bibonaabona ebitonde byonna mawogo lumonde biki byonna ebintu byonna ettaka lyonna balyonoonye entobazi ebiwuka ebizitambuliramu ebintu byonna nebiba nga bigudde ku kabenje olw'okubanga ffe tusazeewo okweyawulayawula omulabe n'alyoka addira mu mpataanyi ezo zetwekubyemu n'ateekamu engalo n'ayuzaayuza ekintu kyekyenjagala okwogerako yeeri geega amannya ffenna bali ku mawanga eno bagatubuuzizza amannya eryo lyolina muzadde w'Omuyudaaya olina mujjajjaba olinamu Abayudaaya nga tulabika ng'alina omusaayi omweru olimu Ekiwalabu kwegamba eno bakibuuza nnyo ate mu bitundu bino nga bakubuuza ne badda ono bakuyita abo ne balinda nti amweru yagenda okuvaayo ne baga ng'oyingidde kale olw'amannya g'oboyina naye abantu abamu abawala ng'abavubuka n'abalenzi oluusi bayagalanga bamuyite Amos abamu beetuma eyo mu Amerika nze bwe nagendayoko nasangayo abantu abeeyita Washington London yeegatta James John Mary Jean Gill n'agattako g'amannya mangi nnyo ag'ekizungu ne yeekuŋŋanyiza dictionary ennamba yonna n'agyeyita naye n'amannya agaffe malungi oluusi amannya ago bagagala nga James ng'akyagakwa ayinza okuyitibwa Jim oba Jime n'agafa amaganda tuyinza okugasalako kakati nga tebuggwa n'obeera Tebu Mirembe n'obeera Mire oba Reme Kabanda n'obeera Kab Kisajje n'obeera Kisa Rubanjwa n'obeera Luba Kasubire n'obeera Kash ne Kisitu n'abeera Kis Lukomwa n'abeera Luko kwegamba Kagwa n'abeera Kag nga nalyo linyuma bwerityo kwegamba abaana baliteeka okukimanya ekyo n'agaffe gasalibwako osobola disalako mawulira buza liggwayo litya nti Kaggwa okitegere naye n'obukagi n'okaga n'osobola okukola erinnya n'oli ngeri ly'Oganda naye n'olyekoleramu ekintu kyo kyoyagala kale naye ng'oli bwakubuuza nga erinnya ly'Oganda ly'olina ng'era lyeweeyita ate n'amannya ago nago kyetuyiteeko ogamanya nti nago gategeereza ddala bigambo ng'ebyaffe nga tinaffe ebigambo tulina nga Katonda yatuwa kati nga Haruna tekitegeeza Aaron tekitegeeza kasozi n'osanga ate James nerabidde tekitegeeza naye osanga Alexander kitegeeza omulwanirizi w'abantu kwegamba n'ekyo nakyo oyinza okissa mu Luganda omulwanirizi w'abantu n'ofuna engeri gy'okitetenkanyaamu kwegamba nako gategeeza ebintu byennyini nga gundi gategeeza ebintu byennyini nga gundi nga nagali amanya kigategeeza kuba oyinza okissa eri n'okireeta eno n'obeera nga Felicia n'ogamba nti nze mu ssanyu kwegamba ekintu ekifaanana bwe kityo mpozi twetaagayo n'akatabo ak'Oluganda akanyonyola amannya ago mu madiini ag'enjawulo abantu bagamanye baddemu amaanyi basobole okweyita amannya agaabwe mugasaleko nga bwe mwagala naye mweyita ekyammwe mubeere nga mumanyi kyemuba mweyita naki kyemuli awangale Ssaabasajja awangale Ssaabasajja kabaka wa Buganda bannange ye mulongo ng'atuwadde ekisembayo amannya bajja kutubba ndowooza batukyuse gwogende mu ndowooza y'abali nakyo tujja kukikolako omulamu ogw'amaanyi n'okugjayo entegeeza enzivuunula zaagwo sobo Buganda tebwasaba maliriza n'abateesa ababaddewo mu ngeri gy'omalirizaamu pulogulaamu yaffe ey'olwaleero omulamu ogubadde omuzito ennyo Ssaabasajja Kabaka Awangaale akazindaalo kako. Ssaabasajja Kabaka Awangaale
naye ng'ate era bw'otunulira ekyamannya ekyo nakyo kitufuukidde obulabe mu Buganda nti olwaleero omulabe yeeyita mannya gaffe okulaba ng'ate atumalawo. Kale nno ekyo nakyo tulina okukitunuulira ne tukyekenneenya bulungi okulaba nga tutaasa ensi yattu Buganda. Omulamwa guno ogw'eddiini mugazi era tukoonyeeko bukoonyi katono, naye nga omulamwa bw'ogenda n'ogutunuulira, kubanga bw'otuuka wano mu Bungereza tewuliyo omuntu gwe bayita nti nno mukatuliki mu protestante ng'omukyala bw'atunyonyodde nti batta abakatuliki n'abateekako emitwe.